Susan Nabaweso okukyalo kyanjovu mugombala y'ebuwunge Masaka katali mabega wa mitayimbwa ng'avunaanibwa gwa kutta mwana we. Omwana Jovia nawulima okufa kyadidde nnyina okumukuba emigo egyamuleetedde okuzirika n'oluvannyuma n'afa nga yakatuusibwa mu kalwaliro gye badaddusiddwa. Nnyina w'omwana ono yamukubye ng'amulanga kubba kifi ky'ennyama ya mbizzi nga zenva ezabadde ez'okulibwa ekyeggulo. Omu ku baana be amulumiriza okukuba muganda we emiggo egyamuviiriddeko okufa. Kati maama yavendedde mu katale n'akomawo n'alaba nti ennyama asaleko adde ya gundi ya mbizzi yabadde nkalirire. Ennyama baabawadde ennyama yabadde ya bwereere, waliwo embizzi eyalwadde ne bagisala wa mukyala omu bamuyita Nakamala ku kyalo era Kyanjovu n'awaako omukyala munne ennyama eyo yagiresa agyokeza bulungi. Kale yakomyayo ekiro ssaawa nga nasanga ng'abaana baliddeko okutandika okukuba oyo omukulu n'amutta. Abatuuze bagamba nti Nabaweesi ekyokutuntuza abaana be yeezaalira abadde agufudde muze. Wabula ye Nabaweesi agamba nti omwana we yamusse mu butanwa oluvannyuma lw'okukuba omutwe ku ttaka. Nabwe yatomedde ekitenge najja asangibwamu n'ekirwadde kye. Nagenda okuyayama kumutaataka omwana bambenga amasomo kyabadde. Poliisi egamba nti ono agenda kuggulwako gwa butemu era n'erabula abazadde ku ky'okutulugunya abaana baabwe nga beefuula ababonereza. Okunoonyereza bwe kunaggwa omukyala okutwalibwa mu kkooti avunaanibwe n'omusango gw'obutemu.